Panga we nagamba nti kasolonga kafumite kirafu n'endaase yatukira kamo kyewayida leri mu kikete. Awo wenyini nyini. Kati waliwo ebigambo ebimu bye wakozesa nga abantu babitegeera, bagamba mu bagamba simanye endaasi kitegeeza simu, simanye endaasi oba kitegeeza oba biki. Owaye endaasi kye ki atakitegeera? Endaasi. Ate endaasi kati fe mu lulimi lwaffe ngaffe. Endaasi mu batuuze ebansawo. Naye kati waffe mbayaaye baki. Endaasi ki yeeyo gwe gy'otegedde nti ndaasi. Naye mutuuze ogimunnyonnyole ebansawo. Ebansawo. Okafumita yali akagoba afuna endaasi. Abadde bagamba simanya mu endaasi simu. Mukategedde. Oshegera. Yo kati sako tubulira emboozi eno. True story yaliyo bya ddala. True story. Era kye nsooka okwogera nti RIP omugenzi Peter Kasolo Shege. Yafa. Yafa. Ye bamutta. Era Katonda amuumuza emirembe gyali naye. Yali waawa. Era Kasolo abantu bamumanyi ne otabuza yali waawa. Bamumanyi. Bwe tuba omuyimbako mpaka omuyayo bante Kasolo Shege. So kutumiza ka firimu ako kaali katya mu bya ddala nga si bya luyimba. Ka action yako akaka solo amazo dilia akoza atya chichi obizi bushata ka story ka wambu mwana ako temate mamu bosobola ngako esobola temate mamu bosobola kwaka ndza wasingo kunyumira ekijama ekiyaye iyo no ya story ya dala ekiyaye ekyali bachali chali chali so chali chachi ati katilanga bwe na gamanti Kisenyi na kamocha teba agamba yosegera emboozi kisenyi kamocha tugende paka kawempe segera ti Kasolo yaliwe kawempe na ate nga kiringa mu kisenyi osegera kitegera kati ante oligwe na gamba siseka yali sensa osegera siseka yali sensa osegera kati ate yali tano wani wa Kasolo era Kasolo kolo yasoka mulabira eri mu kisenyi kisegera yebali Kasolo genda ekiro kafumita agwe ku ndaase yasoka bana sensa agamba genda kafumita kati we yakafumita ekiro ekyo n'agifuna ddadira nawo bimanyi biba bya fulayika ere kamo kyategi agenda yagenda basajja bakambwe yagenda ate mu kisenyi ayate yaddakawempe ate kati oli yali ttaano enga alabo muli panayo muwayo kyamuwadde biralamuko ngayagala ali yekka oshegera kitegeeza bali babiri oli yali boyiwe naye nga yamugambye dda nti ngenda kukola ki ngenda kafumita leero ngenda gireeta kategedde kati ate we yagenda eri ayagala okukali yekka yagwa mbasajja bakambwe eddadi ekyenyinza okugamba kikete kubanagamba asanga abani gaza n'abani gabe tobamanyi bamanyi Kasolo yanyerekawo bunyerese ndasenga bajimize eddadi bano byasanga bajimulyako bajimira bumizi bo ne Kasolo yali top sebo kati ate Ati kati awonanga we gambira waliwo filimu ya amaanyi. We Kasolo mumanyi yali top. Nate nange kugambya abasajja yabasanga abani gaza n'abani gabe. Kati awo toddamu kubuuza. Gategedde nga balina ogitwala. Nga balina ogitwala. Pozi wasanga abani gaza n'abani gabe. Kati akye ekyaddako awo. Ati ne gamba ensobi yaliwo endaase yaliwa yaki. Yali yanjama. Yawa amagye. Yali yawa amagye. Olusi ne pisto ye. Byali mu ndaasi. Ngatambula nabi wano bala. Nkitegedde. Kati Kasolo yali eri nga kubwa bwa high grade tobimanyi daddy. Mazo di akala babiki apo yemu. Kuma basajja babitegedde. Bakamukuba ne bakamukuba. Segeda jukira bamutwala machi ndiye. Ne bakamukuba wayo tano we sensa. Kago kamukwata kani. Yalideko ate kwata wako. Jukiro li yali ayagala mulage nti natenze sina kye nafunye nawe. Osegera. Kategera. Katateje yagwira ambasajja ne bamirenda ase. Kategedde. Akago kamukwata kanji. Ate na wayo munne boyiwe ne bamukima. Osegera. Kati boyiwe bamukima tano.
awe tuino tandikira nkubulire abasajja batwale endaase bo baamalira wa era yali muki endaase yali yaddala ddala kubeera endaase yawunya endaase yawunya bagifuna bali baginoonya ati kekibuuzo ekiri ogenda ku YouTube wanoonya story eyo enamba genda ku YouTube Nato Boss Yugi no subscribing atewera abira katuyo part 1 katuja ba part 2 part meka sebo kati wakati tandise seri kareyo episode no season 1 jukira gamba shata abasajja batwale ndase yo muyaye atenga bali no jiza kiriza gana wao chemba denge ndo kubuza ntiye ka solo tayateka wo mbira ku mudiza ndasiye ati kasolo yewe bamulya teyadda bamulya kasita ya wayo sensa sensa aba wakubusento mumanyo liyo padade na bayo naye kati ye munige oje bamulagire ki begamba bya riyo segera teyadda paka kati ate kati omulaba shata gwe kasolo omulaba nawe mulaba tani na yimba kabala to balaba wesite kati checho naenga abani ya Gaza egale la yaliko enda sende genda gwe choli no manya segera kategera gwe nato naenga mbozi tuno jibo boy episode zo nazo na ne season to yanga tuzikola chi nga tuzimala yo teli chichi gambi genda kuna to boss you go on YouTube channel olabe mbozi ya kasolo okirize ningu lambwa dipo buno buli butya mwana kati gwe nga artist ngo ligeto yoti nga ate you know oiliba mwendo ngo bili bitya obulamu bwa ghetto kiba kisima katonda ya kukwata ko anko Kitegeera basinza kulimba kirala mbo waliwo kino bakiryo bakiri dipo ye ntufu yawa ipo yanga tu awo li dentinze ndi Nato Boss mwana twali banaku nga tulina okukola ki kukolo kagoba kiriwo ango nabalina okukusanga international everywhere nkategeera bulungi nnyo manyiwo okuba mu mwana era buddemu bukwegwaniza bikibiki eyo bimanyi kati gwe obwana obukwegwaniza yo sebo tubukole tutya kubando za inbox ejjude Abula shate byo bigambo byo byaddala ebyo bigambo zona bakwena ngamba nato chichiri chitya mane yakala muteka ko ngabinga ngabikudisebo shata olaba nakuwa mwana fish style sagala zituonone katero yagala nkuyimbire teri yakuyimbire nga na ejja kubanga nyeta tumo machiroko pushi ani yo nayo ngoma shata naye jao maso nenyi bozo nazo za mbozi kwa nje na ulide na yera ngo lina alinga ina story radio jonyumia nyimba tuni zo nezi singa zili mu episode mbozi like obanga nyumia ku real life ya dali bawo ate era bya dali ebimu byenalaba nga nino obyogera keri abantu kategeera bimo bya dala gwe cho ino maana action chiye ndala jolola bya kono gamba boy ngo jeke ya kasolonga yali solid mu dipo yali loko down kate tufe njala fena yali ebasse ndeka oyogera sawa 12 teri asala kukubo owino nzigale yandi kuadda akabiri takalina angoe awo nyini kati Nato Boss go bulambo obutambuzo uti oyina omulimu gw'okola bikibi kyokubeera o surviving bikibiki gwenga yuti yaza yuti ngo surviving tukiranze nganze siberanze kashata bukiri ate laba embeera nabo era banda bandimu ekintu eyo maaso ekijja kati laba musaba ngono ne musaba ya kabiri agenda nomayo kampo befite akuteekako ate nga ne budi kimu kyembanjagala ne mugamba abatagenda gamba ki segera shata
Kishitegeza to ina omu nkera genda koste kunonya munti nina wano wendi just kwe ya we ya mu basically. Si basically nawe katola ba eh ukira ati kino kizo che kubiza sebo chigazi kwawe tujje wali wanzo ba omuntu agalo kulaba na akula nagamba eh nato bossa akola chino nandiza ne muwagirako bane mukwatirako mu ngeri bweti okategeera ante kati checho ndi muyimbi jango mpagireko onkwatireko obudde buno wechiri wechiri ayandi agadde okukwata kutogeza gambe eh mwana uti ina talent gucho ya chicho singo kwa garanti echino kasita tukola chino mba nsimbudde eh kasita tukole echo echi gucho labe chibulawo gwo okusimbulira ddala biri byennyine okusimbulira ddala biri eba wanu love yo kashata eba wanu love yo kola buli chimu metaweta ga center basinga banyenzo ga boy netaga bochi na bichi bichi bochi bochi mind center mugenyi bochiri eh ajja tencha na college ye netaga one love yoka kachoka bichitegeza abantu balete bulesi one love bajiteke mbuvera bajikole bati ya sebo una go wose bodo jinda gira jinda gire wo mu supportinga kuchongera yo bichi bichi mbwebio leta sente sente ziso volo kugwa wecha ate Uganda ne rugwa o segele musigala o abamu teru sigala o shata yee sente mbwate kusala nato wela wa mumezi nge satu obena okuvakati era kituja gena mbia miaka togele miezi miezi nge satu miezi nge satu era njabani na wetu se abantu bandazi wan love jensa be echo kiriza bochikuba wano okalaba bichi byogendo byosoko kola gwenga na to boss ngo okalabi ochikubira dalabi libye nyine byabasajja gwenga geto yuti bien soko kola nabo mbalaga ku wan love je bandaga no byongerayo ne tubyongererayo dalafena ozula di ntikati nsolo kuyimba ntikati no talent eno okitegeera otya ntikati nato muyimbi ali kisima kyange mwana okubuka nti nsobola okuddaawe ne nyimba yimba mu ngo muyimbi ogo chama nkanye bantu banja ina talent denga tamaini teno nina talent eno bweti no chizwa no manti kino chenkola atendo chikola it's a different thing kona gwera guba mukisa shato kwemanya owaye nenga enako zino katino kanchibuze gwe chechiri mugete eno cause right now tulaba talent yezisinga abakabi abasinga wabayimbi abaliko bonna bonna ava mugeto chechiri mugeta bancho de tibatte bala balulinga kati bachibuse kati ante chiri mugeto kati abantu bali lulite batu wanyoma tu na budde segere nata abantu naku zino batu wa muko ku budde segere bagamba geto tudewa tudewa nata lulite kali wo gategera kati checho shata ngaochola mwana nato boss tuchali na ye waneno mumunonye ko mwana mumsupporting TikTok account ya nato boss YouTube era nato boss tune je zili muzishayaringe muzikolele chi owaye tude ku challenge ani akolede ka challenge hasenzo kunyumira a challenge kwa zombaba nyingi nani yasenzo kalabisa shata Raba bana abana bakola challenge nawe nokwata ku mutwe no gamba sali yo ebyaddala anawo manyi wenza no roza bibakolera ko sibi byo na enga bibyo naye mwana ne boy bine mitu ngabe na kuba boy tomana na kumanyangere je je bina simbulamu ngatumaliliza abantu basibule obwe kono obaka bo bagamba ngatuna bana kumaliliza oyina management kwa inzo bela yo bachibosi leyo ngabala aba ndagamba efe tuina dai waffe tusolo biongera yo chili chitia iyo bane batano bo bichi guli gutia anikatola bashata
buno obudde nze nganzi nze nganzi kyenyinza okugamba ojjano yagala okwogera nange omuyimbi nina bwengenda okuga nti yogera naye wuuyo shegera kubanga omanyi nti nange buno obudde yaninganga yaninako obuvunaanyizibwa shegera kategeera jasti tano wo oba tano wo oyabanga godfather abanga buli kimu abanga management byonna nenga wazizeyo omuntu ayagala okujja ku board mu byongereyo kisoboka ekyo kisoboka bulungi kitegera bulungi kati nga tumaliriza abantu basiibule tulabe nga tetugugana ekigali nga kiyise abayo oyo nato abantu bakuba kabo bagamba nga tumaliriza obusembayo waka banyinza okugamba abantu timwana nze nganze bagala nnyo yonna gye muli era bisima byenkolaki byensaba okuva gye muli natobosi mumunoonyeko bammeeni tulabe nga tetukolaki nga tubyongerayo mwana ibo egijja eyo ddaga gwedda kikaabiri.